kakati twolekedde kyekyo yessawa okutandika tugambe nti bumala firimu zinga bulijjo yessawa okutandika twogera maaso netandikwa mugamba asembera ali ewala tuyingiddewo natera ne tugamba nti Busuulwa Raphael oyo nyini sinema asoseye banyabo ne bassebo natera tugera maaso nga tutandika butandisi akafirimu kafe muzayisa litagenda kabulamu ow'enkima omubwati tukatandise Nakato Blessings oyo Nakato Blessing yes temumusubwa bingi byokulaba mu firimu eno yetulekedde okutandika kakati gwali gyoli tegeeza ku munno nti asubwa agamba ati asemakula Abudala yes nate tugere maaso sekyanze kyalisi mu kafirimu akolekedde okutandika yesawa muvubi mukulu Faruku muvubi tomusubwa natera yes banyabo ne basebo omuvubisi tutandise akamanyiddwa nga Saga lakulwisa katandise banyabo ne basebo Busuulwa Raphael n'akateekateeka n'akawandiika natera n'akafulumya yes nakagiri magi oyo nabeera wa welfare kakatudda ku kyalo ekimu ekibira gye kisakaatidde obulungi ddala ewaffe eno gye twasibuka tuzze ku mutala katandise kafirimu katandise kakati muvubi ku makya gano akeera kubala kkubo naye nga ebikola biraga nti mu lubuto si walungi n'akamu ne tudda mu maka amalala awali omuyizi wuuno alikuwa mu waka munnange nga tutandika twasooka kulisayo mukadde ono yonna gy'ava basiibye otya amaka agalimu empisa n'omukwano okubuuziganya tteeka amawulire si malungi nnyo munnange Aisha bali mu kumunoonyanoonyaako awo abadde tannatuuka waka waliwo anoonyezebwa omwana omuwala ku kyalo kuno kati wonoze awo mulese mabega abaana abavubuka beebulankanya nnyo myaka gy'okuvubuka naye ate nga baŋŋambye tannaba kutuuka kwegamba ndese bakubiddeko senga nga bw'omanyika abavubuka bwaba yamulabeko ku makya ng'agenda ku ssomero tugere maaso netandikwa akengenda mulesa mubyarewa twavuddeyo ffenna era twatwakulumya geeti aba babiri omuntu aliba ow'enjawulo otera mulabira ku nkula naddala mu biseera ebyekivubuka owaye kikitondabe mukama wange leka naawe leka n'ateekako obulengera tebusunsudde lugezigezi neeyano kaakati nanna bikubadde wala nnyo kiki mukulu wange kubuuza toyagala kunnyega kiki ataddeko ebanja muganda nga tannamunyega nze owuwo bwe twazirunda owange ssebo taata kwegamba gwe bwe weetunuulira bwoti wuliriza nga bw'ofaanana wuliriza nange nga bwe nfaanana kyekitugatta okutuuka okumpita ow'oluganda ekyo kibuuzo omanyi gye nava buli mwoloza wa luganda watya nga ndi wa lusoga tuli ba luganda leka naawe nsonga ki kuki adda nga tuli ba luganda nsonga ki etugatta nze naawe abalya mmere beekaza kakati nowulira gwe maama wo bwe yakuzaala oba kitaawo wuliriza kuzaala ne bagamba nti ensi yonna buli omu muganda buli omu omuyinako oluganda kuki nsonga ki ono oluganda avubika luvubike bantu ng'ayagadde nga yeefudde atakulabye omukaka okukulaba ate kati muganda oyo yombye buyombi anyize okundaba anyize bunyizi nga lwaki sikwewala kakati tondabina era kati nkimanyi ekikunnaisa muganda kulya nanna taluma mu kigambo ayogererawo amazima munnange oluganda kulya naye ate olwo olusoga luba luki kati nga tuzze eno mukadde ono yasalawo atuuze omwana ono akolerera ggwe abeeko byamubuulira batuzaala abaana batya era ggwe gwayina nsuubira afiririra ggwe nange nfiririra ggwe njagala tubeere wamu muzeeyi taata taliiwo kanye ome kubanga twagala tukuteekamu sente zaffe ate obeere n'empisa ku kyalo wuliriza abantu abakulu bawe ekitiibwa nange njagala nkulabirire njagala nkusomesa empisa bagambe nti omwana wa gundi
ali bulungi ye ayagaliza omwana n'ebiseera ebitangavu eby'omu maaso. kitegedde Owulira? mana abalenzi naye saagala abakubuuza ebuzo kitegedde Senga Ekisinga okuba ekikemo eky'amaanyi eri abaana bano ab'obuwala omulenzi ne wajja z'ensonga z'abakwanyi. nange ugamba owaye kyekikuleese Kale nno kuleese ng'ogenda. teweesembereza bulenzirenzi abalenzi abo tebakubuuzaabuuza misomo gyo mu myaka egyo buli mukazi aba atunda. Naye kyawukanamuko ng'otuuse emyaka gyasenga tekibanga bwe kyali tebajjumbira nnyo. Kati ompise kuŋŋamba ki? Nanna Kutali kulya. kwe kubuuza ono ddala lwaki abadde amwetega. Fayina ke yategeseeyo. Gwe ewatali kanyooka tewali Luganda. Watali gwakulya omukwano tewali. Kaakati muvubi Omukyalo bamuguddemu. kadyo. Owange gwe nawasa ate twafuuka ddi ababiri ku ye. Naye bwakufumbira Anti wulira. nange nenzijja nendya ku mmere ye. Wuliriza. Watufuse ba Luganda. Kati oli omukyala afumbira nze. Tafumbira ggwe. Gwe n'oliira ku nze leka kweyingiza nnyo mu famire yange gundi ggwe. Akiiseewo kigambo Luganda. Kumbe lubuto lwe lumutuma. Wafuuka ttiimu ntamu ku ntamu. Ng'odda wano bw'ova wano ng'odda mu nsawo oyo ng'omanya alinamu Muvubi bamukubye. atambula yeegayo obulamu kebe. Muvubi bakubya ku mutwe. Okubeerawo okwo kulya. Mbu atambula yeegayo ajula mukebera mu kamwa. Oba otegedde amazima lwaki oba oyogera nnyo naawe. Olwange naawe. Bagamba temubengawo lwakulya kwokka. Anti wulira. Kutya kwakufuukira ekizibu. Mubeerewo n'ensonga endala. Owooluganda. Mu nsi muno Ngero teri kibi nga musajja atuludde nga tosobola kwetuusaako obiyimirizaawo bulamu bwo. funa bwakulaba. Munnange osaana n'obwa chairman. Chairman w'okulya oba Mukuntamu ani ayinza obbukuwa. ojiga. Bakayiddewo okyama. Bakayiddewo ogenda. Ng'olaba akutte mu nsawo oyo ng'omanya alina kyakwatidde. Teri kibi nga bwavu. Ku myaka ng'amaanyi olina Katonda akola ebigezo. Newasa Otuukaawo nga tosobola wadde kubaako kye weekolera. Teri bulema ng'obwo. Obulema obukyasinza oluma bwe bw'obulema ng'otambula ng'era oyogera naye nga tosobola kwetuusaako kyakulya wadde okubeezaawo abantu bo. mbwe mukko n'okkuba nkuba nze Kyova olaba embeera bwe zeetaga mu muntu anyiiga. koma wentandikira gwe vumanze wokoma wennange wentandikira Mukadde yeeyama omwana ono yenna Yasagala. anaagezako musinya mu ngeri etali nnungi. kusangana bulenzi Ebisigadde byonna abimukwase. Tuba tukyali awo. kitegeera Katonda wange. Akaama. Obwama. Wa. Ekiri ku kyalo kifumba mutuku. Wotudde obudde bugenda bwakuyiseeko dda. Leka naawe tondeeta kanti ndiggwa bannange leka. Kati maama baamuyita mwana wange nzija beera awo. saako Linda beera awo. Bamututte kanti ndiggwa. Ate kiki ekimuyisizza? Firimu etandise nno tutandika eno bagiyise Saga nga bulijjo. Saga ye firimu gye tulaba gwatudde gy'otudde twakagitandika. Kaakati no mukwano wennaanyumirwa firimu ez'Ekinnayuganda ezirimu amagezi era ezitegeera. Njagala obeere nga gw'obulira ne banno natera nti kye bayita firimu kye kino. Yali ayinza okuba alina kubategeseeyo twalime tugenda ne tulaba. Embeera y'omuntu ng'obadde teweesobola tekiba kirungi kukwata kkubo kunyiiga. Oli ne bw'ayogera ekituufu tugende kati. Era mbadde ngenda. Yogera ng'okulutambula. Ekikulu oyogera oyimiridde. Wale- Yogera ng'otambula. Ogambye alina kategese. Omukyala- Ogambye waliyo ekiri eka ate oyimiridde. Tegekera nze. Kumpi era kati yafuuka waffe. Kumpi wakubiri kufe muntu waffe kale bw'aba owuwona ng'afu. Nenzijja ne tuliira. Laba bw'afumba nejja. Waffe. Olaba bwe nkuyambako efise ne mutayiwa mmere boogerako ku kyalo. Omukyala wange ategekera nze mu maka gange. Gwe n'oliira ku nze. Yekyo nkitegedde naye nno yogera ng'otambula muganda wange. Oyagala ngwe mu kkubo. Kikyawe kimufu. Nanna. Kyaba akufumbi. Nanna. Ate nange nendya. Kaakati bw'afumba nze n'endya ne batanyooma musajja nti amaka tagasobola. Tewandineeganye saawa zino. Muganda wange oluganda we luli awo. Saagala ate oleete busungu. Ese ateekateeka. Ekyokuyiga kimu nti omuntu wabanga mbutufu yakutte wali olubuto. Oyo ne bw'ayogera bitya. Kirala ky'olubu. Okakkananga. Kubeerawo ng'akwekweka. Muvubi bw'ati. Nange agenda kuliisa ki? Muvubi. Toyomba. Yogedde lekera. Twandibadde twanguwa. Twandisanga emmere nga mbutufu ewoze. Ekkubo eridde eka esa. Bw'ati amanye ekikuleese kulya. Ekyo kyo kituufu.
abandaba bantegererawo ensonga y'okulya omukwano nange guba mungi ddala guge mazima naye mwattu wakatambula naye oli mukwano gwe ennaku zino takyanvuma nnyo omukyala atera omuyisaamu eggaali eka n'abamulangira bangi ku kyalo kuno wakumugugu olw'obuteesobolera newankubadde onziruseeko eruuyi eno ebidde by'eddaame waliyo olukiiko olugenda maaso seera nga bw'ogyeyo ekitabo ow'enkima tumanye ebiri mu ddaame alinnye mu kyoto funa emyaka gigenze mingi nnyo eddaame lifuuse eddaame bintu bifa mu faamu y'egindi ne mu faamu semaka mu maka gano bukyanga ava mu nsi nfuna ekiraamo kye yaleka kituuse kuwumba ddaame omu tetumanyi byabugaga ng'ejje bitambulamu abo kaakati akakasa nti mu ddaame alinamu omugabo ekiki okuva ddi naye bannaye taata taata oli mukumpanya kati otandise n'okujja okubanja ebitali akuba enkiiko ez'enkukutu tonda wange ng'abaana tebaategedde eddaame lya muganda wange lye baamuwa anti wulira ate gwe lyoli mu kubanja essaawa eno baabali muganda w'omugenzi ebyenfuna nedda sikulaba mukamwa sikulabye mu kamwa nakutu njogeddeko bwogezi naye njogera mazima anti wulira okole ebibyo kwata ekkubo genda mwana oyagala kuntunula mu kamwa sikutunula nze okwagala okumanya ebintu eddaame lya muganda eddaame erya muganda wange lyerinvumi okutandika okunzira mu nga njogera baana kubulwa mpisa sijja mmenya mateeka ebintu byammwe bintamye mwana wange bambi omukadde mu kika leero katusome eddaame binaawulira bimutamye kubanga amulemeddeko ebbanga yakkiriza okugjawo endooliito tusome ekibiri mu kira omuvubi ayagala kuvubiika kagenda okalabye naye emmere erudde okujja naye empewo efuuwa enjala erumira wano maaba naye omujjuzi simu y'omukazi emmere aliwo atagireeta oba yalazeewa batambula abo batambula tebatuula waka kumbe obadde omukyala ali mu nnyumba babadde boogera nga abawulira osiibye otya abanno omanyi twali tulina bye tuva okumala nanna aye tugenza obimaliriza nga ekiri gano ge makaage bakooye kati ko gwe oba olina tewatetenkanyiza ak'okulya gwe n'ekyalo kyo kati kwegamba oze kulya emmere kwegamba ogeze n'osomba ekyalo kyo mulya emmere bagamba baliwa mbadde mwe tuli babiri ffekka emmere nafumbe ya muntu omu gwayita ekyalo anyiza nefu emmere ya muntu ago emmere nze gwoyisa ekyalo oli kyalo oli kyalo kubanga emmere gy'olya ekyalo kyona soogirya ndikimala emmere ku kyemmere akiikirira ekyalo kati obusungu ate obugjewa muganda wange obusungu obugjewa mwannyinaze toyagala kwewumuza kugoza buli kasatu naba tuyiyiza gwe omumwa gwamufuukire nabirawo nga eva abeera ku stress yakutetenkanyiza gwe kyalo kiramu alabye ndeebeeta lubuto mugambeko alimbye nnyo gwe buli kasaa nobeera nga ojja wano okulya nga bw'omanyi ono bwampise mbadde saagala tunyige nga tetunalya bambi yomba nga omaze otutuwa emmere kammwe mwenna walese sente enfumbe ate emmere ya muntu omusebo era ngenda kuleetera gwe omukyala mu maka gano mukambwe gwe kasobera ng'olina kewayiyiza omukyala mu maka gano mukambwe tujja katetenkanya akasente ka baleka kati akameeza tekawera ndowooza owulidde kaakati nno kikulu mukambwe gambye oze nkugambye nti nakaseera bro nanna wano woolaba omukazi mukambwe obukambwe mbuwulidde naye ku kyempulira ndakunganya abantu bona mukyalo be banwano okutandika okubanga njogera nti nze nkiikirira abantu alimba si nze ndi entamu ezisinga obunene ku kyalo kuno kakati munnaye ennaku z'omwezi twatandika oyita mu kiraamo ebyenfuna nga bwe byatuuse kaakati nkoze ekiraamo kyange kino twatandika okisoma amabwenti ebyobugagga byange byonna muzeyisa lyawulira ow'enkima omu bw'ati galanga mu mikono gya mwana wange muzeyisa li era tebanga awulira ekiraamo kyange temukwatanga ebintu byange ne mubiwa omwana omuwala ne waaba muzzukulu nga muwala temu ebiraamo ebisinga bambi si byangu nakyo mmanja mukulu sali nyabo nkyo era kyabanja omwana kiguno oyo aliweru w'amawanga
olubati bwa Owooluganda omutaliiwo abamu ku basobola okukwasaganya ensonga z'obusika yagenda ku mawanga ako ku bintu ebyo ndiwo kuba mwanyina nze nvunaanyizibwa anti oli mwana muwala bagambye mwana mulenzi. kaakati nowulira muwala era nange ndi wakika wadde ndi mwana muwala nga bw'ojjoti omukazi taba wakika era taata nkwegayiridde waliwo akugyeko omugabo gwo ekiraamo kisambajja abaana abawala naye tekisambajja bakika nga bakyala njagala kumanya nti nsigaze ki eddaame lya muganda wange n'okumanya ebiki ebifa mu faamu zonna ebintu bwe biti tubiyigireko ebintu bingi era bwe babikuweera ogenda bitunda tetugenda atayagala kuntuna mukama bino bye biviirako abantu okutandika okwekokkola bannaabwe kama naye tulinde mwanyinaze kiggundu ataliiwo ali matala w'amayanja ge tuba tulina okulinda atuyambeko ku nsonga ey'okutematema tuusiza wano wendi kozi yennyinimu ya baleese kaki muvubi awo nteredde wakagabula ate endala mukyala eriwa leero naye deka muvubi nambemu leeta emmere leeta emmere bulijjo otera okuyiiya enkyusa obaako kyofumba ekyenjawulo naye ebyaleero nga akamere kaleero omuzeeyi taka eyo si mmere kiki ekyo bulungi nze nakatogo tetukwata temulima nze siina buzi leeta nze nkulage eyaleero nga muvubi kibuzeemu mukama wange sente meka atera nkimanyi bulijjo otera okuyiiya ze yalese ze bamubuuza oyiiyeza at least kiba kiri yadde yalese zikaana olimu sente meka nyama ntono kaana eri mu nkwawa si nsonga sente zonna zembandeseewo naye nze kyemmanyi nti otetenkanya okusingako wano gira kati walese enkumyeza 13 tezigula nnyama owulidde olala mbayo nga yagala okulya ennyama ng'oyagala okulya ennyama wuliriza ekyalo kyo mwesonde teri kibi nga baami bakeera ku makya bajeti ne bagikolanga emmere etuuse gwe leeta 13 enkumi leeta muvubi nambemu mweri okuyiiya naye akutte essowaani ayomba ate nze tampa lekedde mwe munaayomberedde ebyamwe ebyennyama zammwe nzemu nayina mmweka mulimba togeza n'osala ku faamu y'ekamuseenene tosala wano ab'ekika batandise okusasambuka okuyomba okwaddala oyagala kuntuna mukama katonda wange bano bayombye ebyaddala obusika nga birinnye enkanda bufuuse obusika genda kukola tutya emberenge yandigaga bano bendyegwambulago nnyo muzeyisali kuba teresa eddaame atabuse bakwatako eddaama okuli kuteresa tekitegeeza nti gwe engabano enooba mwoli okwesiga wuliriza geza ti mwemwe nanyini eddaame oba okuba bakwesiga ne batalindekera tekitegeeza nti gwe nnyini eddaame eddaame libaako oba ekika amma kyovulaba osombye ekyalo kirambo kwe kujja akyakuba neera muvubi alaba nana tatasowaani tewali nnyama ennyama ono gyakayanira katogoko kaleete tulabe tunaalaba ebyennyama leetangire muvubi tuzaayo kati bannange biki byemukola nze mukola biki ebyo muvubi avudde mu mbeera zijjako bwe busirusiru olala obanga oyagala okulya ennyama oyo nno n'ekyalo kyo ye mukyala mu maka gano fumbiri tavumya wabudde emmere togoba nnyama ntone kaana oli mu nkwaba kati omukazi unagize maama wowe yaye wowe maama ogenza okaba emmere gwe malindulire gyenvudde emmere evudde omukazi oba agireese otukola tufa tuleke tulyeko fazalindyeko obutusumadde nankana okutufiiriza nga kikyemufa ettima eribajjudde omuntu gwosanze nga ndi ku byange ngenda kuyiga kati ate onsaziza bandibadde gye nagenze litwalidde dda mulumbe omuntu gwobadde osanga ngenza kukuba luseke gye ngenda mutuufu n'onsuubiza ne tetuweza kulya anti oyo muvubisi avudde mu mbeera okaanira nnyama n'ennyama teriiwo kati wulire okutambulira obwereere bwema ntambula ndowooza ntambula n'omuntu ategereka naye bwe bagambye nina amagezi tegava mu kulya maanyi n'amagezi biva luddawa bagamba gava mu kulya tebayawula amagezi oba maanyi byonna baabigatta tebanze gwolaba nze alusa zinnuma wulira nze nazinkulukuta kati laba eno yena bwe nguddemu kyakola ebyo olw'emmere twala mumuli
ettima eri bajjudde kati bwe ndya emmere n'omutuufu ekulemye mba nkuyiseeko nnyo abantu ettima n'obutaagaliza ebibajjudde. Kale baaba kale mutuufu emmere gy'olaba mutuufu omuntu gy'asaana okulirako olunaku ne luyita mugoba ayagala kulya nyama ze wamanyira mulimba mwakakendeeza ettima mwakaefuga mwakajjawo effubitizi n'obutaagaliza nva mbyango njayo neoningana muluse katonemesa omukazi emmere agizizaayo ng'olaba kati laba gyentambulidde obwereere sijagala ati gwe ogirya kati gwe ate kati nze njinawo obuzibu nze mba nsobola ogirya bannange bannaye gava mu kulya tebaagamba magezi wadde amaanyi bena baabigatta gandibanga amagezi abamu beetaaga babe nago nga bamaze kulya nyatera omwana kigulu oyo aliweru w'amawanga yesoke kale tugenda maaso nate wano nga tolekedde akatundu akokubiri era nga tujjukira biki ebadde mu katundu akasoose nagambye firimu eno yazze nakigendererwa kubaako kyoyiga muvubi yagudde mu lukyanga lw'okummibwa emmere teri kibinga kusooka kukwata kkubo kunaaba nennaabira obwereere omanye ekirumanga okukoma ku munaaba omukazi wuna emmere agizizaayo kyokka otandika kwogeza kirimi olimba nnyo twasembye okulaba ng'abooluganda ab'ekika eddaame lifuuse eddaame ebyobusika bifuuse ensonga munnange twolekedde ne tugamba bwemala firimu zinga bulijjo twakatandika akatundu kagenda kubeera kakubiri nate tutandise nateera bwemala firimu zi yes banye bone basebo tugenda maaso akatundu kakubiri ketwolekedde okutandika jukira kizibu kyakuba nti omalako sinema eno mu butundu bwejja okuba nti nekutuusako obuweerera ddala bukyali bungi ddala era nga nkakasa ojja kuba olina kyojjeemu ebintu by'ensi n'okugujubana bannanga omululu fena tugulina naye bw'otogufuga ate bw'otuuka myaka gino emikulu oyinza okusoberwa omusajja asimbukira mu bibanja ayagala bya busika by'ataakolerera naye nga tulengedde muvubi ebibye bya mmere naye nga tugenda okulaba era amawana agagenda okudda mu maaso awo ebyenfuna bifuuse ensonga abanga bange tutandise akatundu akokubiri nateera tugenda maaso n'entandikwa yaffe nateera ya sinema firimu yaffe eno jjukira buli lwolaba eza wano obeera owagidde abeeka ate nga jjukira Uganda wano weetuuse era nga tugenda maaso n'obbala g'enjawulo bwemala firimu zinga bulijjo tuli ku ntandikwa akatundu kakubiri ne tugamba nti saga yes banye bone basebo saga tutandise atudde gy'otudde nateera manya nti wano waliwe bwatuufu ddala ekifaananyi pulinti muzigo ate nga kyekyo tugenda maaso n'entandikwa ono yekiddi nate tutandise yes banye bone basebo munnange nno oluyombo olw'emmere nakati lwalebukanya omukulu ogw'emmere kumumalamu senga mutuusize ewange nendaba bwe tutuuka kusenga fumbiddwa nze si kyenjagala ate ye akalambira ngani senga kankubuulire kankunnyonnyole wono senga mukyala n'ategeka munnange omukyala akamere ke yategese tekabadde kabi musajja waabwe gw'olaba muvubi ntuuka emmere yagigaana amasenga yagaana emmere ono aliira ku nze nze bwe mbasiridde ye ekimuliisa kiki omulebeesi toba na choice simba wakati ogambye ayagala nnyama bw'abanga nnyama tagisanze ye nze muwogo agaana mu lubuto lwange luno bannange nga waali tubeerawo ffenna era kyovula kimunyiiza nze mugamba oli omukyala akati buwe naye nange kumpi wange anti era bitandika bityo mwawulidde ebya DNA naye era atufumbira fembi wulira tulya afumbira babiri yate kati ono buzibu bwalina akamera agalye tulye emmere afumbira babiri bwe buzibu okulya gumutabuluma ate kiki guma abeera mu kaseera ayomba buyombi tagala omuntu wajjajire tugera maaso kyeyategese oba gwe tewaguza ennyama tuleka emirulu mu nsi gifaanana naye waliwo gwawukana ku mirulu emirala ogwono gwa mmere tulengeddeyo omuzeeyi musajja mukulu ng'ogwe gwa bya busika wange gwe osobola okweriisa gwe kati ate nkoze eki bwe gambye mpa ku mmere eyo negamba sisobola kweriisa owaayi onviirako otandika okunviiramu wano mu mbeera nsobola kubanja kubalulira bwereere katonda lindako akyogedde omuntu ananaagira kasita ava mu mbeera omuviiranga balwana mangu kyokka omuli w'emmere tatankudde entala asula mu kitoolo anti owulira mukwate simutta simutta
Omanyi abanaku tebeesaasira. Nja muttira bwerere. Asembere Nedda aleka. Ku mmere gye. Mukwata simutta. Simutta. Senga bino ebintu bino. Mugezi. Yaliwo kuulako bantu waya. Ndabira angamba kino asobola oku. Kyokka nno bannange musajja wattu. Nzina asobola Gwe ali serious. gwe wandibaddewo. Lekera okunnangira. Ali serious. Kamere kubanga Tayagala kulira mmere ate omugwerekereza ebigambo. Kweka naawe leka. Abadde ki? mulekere kuba Bannange. mangi Bannange. kanvumulo Mube ng'abantu abakulu. Emmere tebalwanya. Bino bye mbagamba. Bino bye mbagamba bulijjo. nayi Mukadde bamukunyudde enviiri mu kusikangana. kwata bibi nange nina ebizibu byange kyokka nate nsanga Mukazi wattu. Senga. nabwonkoze. Kaakati raba. Ekintu Akalinda minyira ekintu ekigambo mmere kikuyisa mu n'akalinda minyira kaakano katandise okutiiriika. zamu. Kafenya. Bana. bannange Banne ekigwana ate ekyo Naye kitono. Ono tasaaga. Tasaaga. ebizibu byange nva mange eyo tata salya nzigyeko waye ayagala kunzitya ku kibanja kya kitange ayagala ngobaganya Munnange. ali mukunumba n'amajambiya ya Senga atandika obbanyonnyola. kibanja tata Ebizibu gye bivudde. ttaka lyaffe Alwanira bya muganda. ali mukulwanira bya muganda we Muganda we ate yafa. ayagala kutwala ttaka lyaffe Ali ludda wa? nza nvuma Kaakati okufereza Tugendeyo ja. tugendeyo agava mu kulya ate gagenza okubulwa agalwana. ayinza Tugendeyo bambi kati nze bino obudde nnina. wabula kaŋŋenda Okulya alya naye okkuba asobola. Ubire. Lefo tuli. Era ye yamusabirawo bamumuwe. Tugende tumulumbe. Abeetaaga okkuba babasindike gy'ali n'emmere nga bamuwa. nze mbadde ninze mwannyinaze akomewo ebyo bintu bikwasagana Oli akyana nagira nakati. mukira mugenda Annyonnyola. ni nange mpita abalala ab'ekyalo bajja kujja banyambeko Kale. naye nga ekibanja kya mwannyinaze njagala kisanga Senga agamba agenze kkunga kyalo. nkikuumi Omusajja omukulu. Omukulu yatandise okukola. Kunanka komanyi. ayagala gundi Kati nga tulina ono nange nga kuwendi. Kaakati olutalo ayagala luyingizaamu nolwo omanyi gw'olyako bulijjo. Tojja kutusanga. Gw'olyako bulijjo oba olina omuyita mu lutalo nolutagenda ne mubeera ba mukwano neera mukulu jja tugende. Jja tugende. Nesiba. Ate. Abadde ki? Yange nawe tewakyali. Omukwano kati gukendedde. Ku kantu akatini bwe kati naawe ate ng'onjuziza eminyira. Onjuziza kalinda minyira. Gwokulya gumumalamu. Katonda Wandibaddeko nno ogwokulya si nsonga naye mukyala waffe. alangira. Owo naani? Alangira. Gw'ogamba ayiseewo oba ogamba nze. Ono yabivuddeko dda. Amwegobye nako. Jojja ebyo. Tuleete n'empale. Tungoberera. Twalafuka ba Luganda. Owange twafuuka abooluganda emmere tetwawula. Ebyokulano yabivuddeko dda. Oyo omanyi obulamu bwe butyo olina kuba otegeera mutegeere. Bw'atyo senga yakwata ekkubo nadda eno. Ebintu bino engeri gy'asobola okuba nti ate abigonjolamu ekyamusobedde. Tukwate ekkubo okudda eno nateera. Ekigambo byanfuna kyagenze wala. Mukulu ow'enkima omuzira nkima yatabuse dda mukulu sali. Ayagala busika ayagala kiraamo ekiraamo akyagala ekiraame eddaame kye bayita eddaame. Eddaame lyayagala. Ayagala ddaame. Bwe munnaffe tulaba tugenda maaso nateera. Ebyokuyiga bingi mu firimu eno nakugambye ekina Uganda nga bulijjo supa. Tugenda maaso no y'ekidi nateera. Kwe kwata ekkubo omuzeeyi katakyatuula. Muzeeyi sali omuzira nkima. Kati wuno olubuto abigula lubigula amaanyi gataddemu mangi okusinga ge yantaddemu okukola ebibye eyandibadde alina mu myaka gino. Kale Nambono kigundu. kwe kujja ayite kigundu eruyi eno. Otambudde mu musana. Ensonga ezindese. Ali serious. Yeruza. Sikyo kate. Sigikisera. Entebe saagala. Ensonga ezindese wala. Bulira. Nga nkulu nnyo. Muganda wange amba kitammwe bukyafa bbanga ddene nnyo. Lyoddene. Yafa ng'alese eddaame. N'aliwa omukyala gweseesiga. Kyekiseera Ono tufune eddaame lyaffe ye gwateesiga. nga nze kitammwe kubanga mu ddaame omwo bwe yalaama ebimu temubitegeera naye mulimu bwe yannaamira nga nze kitammwe funa kubanga tulina okugyayo eddaame eryo Ebintu by'ensi eno. si kulwanga enkya omukyala oyo afa Omusajja akala amaaso. Emisana guno. ebizaawa Mbu n'ageza afa bw'ati gwe balekera eddaame byandizaawa. Kale ensonga ezo ziwulira. Ebyobusika.
Sijaja kikulu. Ntya. Kubanga tundamu taata yakwatira ekiwandiiko kino kyokasa kansala. Uliriza. Yali amwesiga. Omuntu waddira eddaame n'alikwasa omuntu. Ate abato. Ng'ate waliwo. Ate nga waliwo oli n'akulekawo. Gwe n'akubuusa amaaso. Ekiwandiiko ekyo. Kati lwaki tukireseeyo? Kirisoma ku ssaawa erinnya etuuse. Tumale galinda. Yamwesiga. Gwe nno kale tetuganye. Bw'abanga yakimuwanga saaliwo ku ssaawa eyo. Nfuna ebintu eby'ekika biba byakika. Muzeeyi Sali. Nfuna senga ku ssaawa ya leero nfa. Okwesiga. Bijja kubanga bikomekereze. Okutaalimu ye. Ng'ate. Nwanirira mmwe era muyiteewo. Ng'ate. Dewo omukyala. Kulimu. Jayo eddaame. Okuteresa. Some. Eddaame. Ebirimu. Wulira. N'omugabo gwange. Mannyinaze. Soko gy'owulira bino. Kaakati kwe kuyita mannyina. Mbwe kiki? Bugambwe ntya? Oze n'obukame lwa bibanja oba. Jjukira ensonga zino. Nange. Tuli mu kujjukira ebimu ku nsonga ezaaliwo emabegako. Bino tubiraba nga byaliwo emabegako. Ky'obola tulabye mukyalo no byagezaako okujjukira. Naafa. Bwe naafa ebintu bijja kubanga bye. Zino ensonga tukiza zitudde omanye okuzittusa obuttusa. Ne mumanyiraze mukulu. Tukyali baana bato. Yali yajja dda. Nkuze nyina amaka. Kati twemalirira. N'agambye saagala ontunule mu kamwa mwa. Senga. Nfuna. Senga. Ntunule mu kamwa. Senga ebyoku. Kitawo tugende waka omukyala tuwete eddaame. Ekibanga kyampaka. Kanjije. Kati taata naawe oyina okufuna omugabo kugira emigabo gya kitaffe. Kati gwe abaana bo banaalwanira ki? Tunuulira. Abasajja abakulu obutaswala. Naawe olwanira lya kitaffe. Abasajja abakulu obutaswala. Tubyo ne muganda mwaliyo temwaliyo mwabimanyakoko. Otyo. Kati nze eddaame eriri. Twala n'eri. Ayimirira ndikuwe. Leka naawe njawulo ejjambiya n'eddaame leka naawe. Anedda ayimirira nkuwe. Ndi musiru nyimirira ompeeki. Nedda ayimirira nkuwe eddaame. Oli musiru. Kutema. Kwera ejjambiya gye ndabako eyengedde. Wanje ebigambo. Katonda wange. Ogu. Ejo yo mubbi. Kabiba akyali bana bakimanyi muzenyo mubbi wattaka. Ono byabadde ajjukira ebyaliwo kubajjukira bali baamulabula dda. Ebyaliwo. Baali baamulabula dda nga mannyina yennyini yamugamba. Kati alemeddeko jjukira ate gwe tulengedde. Yatali mu ggwanga kati wetwogerera. Osanga yeyandiyambye ku nsonga zino. Eyakwata ekkubo n'aba nga yagenda mwannyina yandibadde alwanirira bambi. Omukyalo no n'amuyambako. Ate ye yagenda ate ku mabanga kunoonya ssente. Kati mukadde wattu senga asigadde yekka mu kutereeza ensonga zino. Ate nga mukazi ng'omukazi nga bw'omumanyi. N'abakazi bambi bamaama. Tudda mu baagalana baaba n'obaludde bonna. Kakati Ebulungi mwana. Ne kati naawe lwaki onkubidde essimu ng'oli eno wano? Kale bwenda nkole ntya. Mbadde mmanyi Musoga ayinayo akantu ke. Anatonenda ntandise okubona. Musoga olina ebintu byokola enaku. Musoga atandise okwemulugunya. Yamingalule. Laavu alaba ntono ddala ate luli baamutwala emisinde. Ku myaka gino kyova olaba nti kati nzija neetegese. Kirabika nsawo yereese ebizibu. Woyimu eyo. Mama okolo yaminga yambisabiseyo mugamwa. Maama we yantwala entyagi luli. Baye nina kuneibwa. Empale neetandika neyulika n'okuyulika. Agirewo. yagenze mu meeting. Otyo bwonkoba. Sikulimba. Olimbalimba wano. Nkulaba. Mama wagire mu meeting. Yagenze mu okakasa taliyo. Kayimbe nikwenda otakakasa ekyo ayi kayo kikakeisa. Kaya awo bizibu byene biti. Ebizibu awo byongedde. Ire mu meeting. Okuwera. Yabitira wano wabitira. Mama obuli unakwabita mu njire yayambu. Ekkubo lyayitamu bulijjo abaamulaba. Maama w'omuwala ono tatidde migga alina kyanoonya. yagenze mityana nawe agenda Kuki watwagaana wano mama. Bw'atusangira wano kati. tagenda kuyita wano. Abitira wano. Mutiitiiza okukamala. Asooka kukulayiza. Buli lunaku. Agenda ayita eri. Musoga. Otyanga ajabitire. Akataala. meeting eri. Ayime. Naye kati Asira mukwano. mukuyomba. Ankubidde essimu amangu obadde oŋŋamba ki? Otyo. Bwana gwe byange bimanyi nkwagala okukamala. Nina kasapula. Sapulayizi. Owene ebintu byobokolanga byo ebintu byokopa. Ebyo ebintu ebyokwata mu maaso ebyo yaba ekisegu tobitandika. Surprise omuntu aba alina ozibirizaako. Surprise mbubaji. Surprise bagikwatibwa ensonyi. Kyakumpa kamale noteeka essimu mu masawo. Ovanga ku Basoga ayinza okujja ne chapati mu nsawo. Papa ki. Eta. Tondwisa. Nagamba yi surprise n'ogweri. Awe. Kati alina surprise. Wakati mukwano omungi. Surprise ki? Eyo tuvaayo. Ayina surprise jazze nayo. Gwe mwanya okutandaba kudda. Tukwate kuba okudda eno. Olinga tamanyi kitabani kyo.
Omuntu gwe natumye ku makya. Omulenzi gwe tulese banoonya. Nina gyendaga nakati tannatuuka. Ali mulaavu. Bandi bagwe babuuze waka. Gwe baatumye obwedda. Tugera maaso. Mutunuulire. Naye gwe sewa nakutumye essaawa mmeka? Gwe baatumye yoono. Ate wantumye kima? Maama nnyabo. Sente wakakooza. Muvubi. Mama wadde wantumye sente. Muvubi. Nye sente zindeetee kuva ku ssaawa nnyanga. Ne boola balwanira emmere. Tuufu mama. Lwa bode naye obwongo buto. Baamutumye dda n'abivaako kati lwajjukira. Ozireese oba tezireese? Kati lwajjukira. Kale n'otunuulira omusirusiru. Tonyiiga kanzije. Bw'otegerera ku meka olowooza kulya buli. Muvubi. Ku kyalo oli baamutumye obwedda taliiwo. Ya mmere. Saa zino olwotuka okuva le nakutumye. Obwedda agenze mu kutayiza yakulya eyidde. Nno maama olinga atamanyi mutabani. N'otula omuntu n'omutuma okuva ku makya essaawa nnya nakati tanna. Bambi ne bw'omulaba ne bw'abadde akola eby'ekito okulwanira emmere. Bambi. Nga nagenze ddala. Omutwe gukyali muto. Tudde wa musoga. Ndikwenda okukovayo. Naye nina ekintu kyendikwenda. Nina kyenjagala. Obunini. Otyo? Ati Kabino surprise. Kakooza. Surprise. Kwano gwange olugutisa manaya kapo. Mubuuzo bakakooza amumanyi. Akuba namba 7. Ate namando wale kubowa kasawe wale nga akava kubowa. Otyo? Na benvo obwire musenta sa waditi. Otyo? Ngati bagana kakoza n'omukazi oyo. Ulira surprise. Bali mulavo ogutiribiti. Yaletedde omwagalwa. Ano gule gweno. Aze n'olugambo kutiya namba. Koti mudenene. Surprise yakubuulira ono lugambo ne gwe yasanze ekiro. Gwe yasanze. Titala lya stima. Ng'ogwo ifa abasoga. Mukwano omugemu guti. Yabasanze mu mukwano guli. Aye kyasinze okumala ma. Ogwakula ne guwola. Kakoza ayenda na mwandu. Kakoza okimanya akwana na mwandu. Agene balikwewe obufuwa, balikwewe dihaga. Laba surprise. I love you. Nakomandika ko. Laba surprise. Omuntu ono gotukuzenga naye. Laba surprise. Odinga wobalabala emyaka jana mwandu. Namandu azala kakoze mino. Bogeraageranyamu. Bobalabala mu emyaka. Oli alinga mwana we. Bazi. Ndowooza. Kakoze oyo ayinza namandu amuzaala emirundi. Aba muzzukulu we. Isabidi. Ankubidde essimu. Okunzija ku bye. Kwe kumpita. Ngoze kuŋŋamba lugambo. Nveeri. Ngaleserwali. Ayi ana soko mpuliriza ku kumemale. Nze na tageera amawulire ago wire n'agateekateeka nakoba nti mukubye buneeno. Abavubuka. Kyomwete. Ebyokukola bitono. Nenda nga nikwe nani wegwe mbe nsookera okuba. Abavubuka ebyokukola bitono. Surprise. Amazima ga Katonda anaiza gwe nkobeire. Siina gwe nakigambye wadde gwe nsoose. Kubira owire nakoba. Sikulimba ndayira siina gwe ngambye nako kwe kusala gwe mbangamba nga gwe omwagalwa wange. Ngamba ko. Laavu ekule. Gambo. Kati nze byakakoza ne namwandu binkwatirako. Otyo? Zatange mawo kakoza mukwano gwange kaitange mawo. Kati byakakoza ne namwandu nze binkwatirako. Andi nze kakoza aba mukwano gwange kitegeeza nti we na mukwano gwange. Surprise alese lugambo. A friendship and relationship. Buli lwembeera naawe. Tongambako bintu bitukwa. Byonna biriko endiga shipu. Kwatako nze naawe. Iwe mukwano gwa batakugema. Oleeta lugambo. Ndi kyendibuuza. Mukwano gwe wa batakugema ako kakoza mukwano gwange tange maako. Lwaki tewesonyiwa kati nze byakakoza ne namwandu nze bijjiramu. Abavubuka. Mukwano gwange. Abavubuka. Kalo friend wange. Wekituuse kati. Toddamu kunkubira ssimu. Kitabuse. Bya kisiru. Kyoligezaako okuba. Kitabuse. Kunkubira ssimu. Ekikoba nze okutereka amawulire gange. Kitabuse. Nga nze mba mukamba. Nenkwetikira olugambo. Ne lumenya. Ndutaddemu amafuta. Ogoba lugobe. Ana bulayo mbe nkali. Lindako nkunyonyole gwe mwana gwe. Kale yandibadde neebaza. Okumwetikira ebigambo ne bajja kunema. Niba naye. Anda batyo. Abawala bazibu. Nina tesedesa amawulire gange. Andi kwenda mukobe. Omulowozezaako ng'omwagalwa omuleetedde olugambo kyokka lugoba. Nina mwandu. Wulira. Aye kyokka nkubira omuntu gwe nenda amukobere. Nabe tiri kwenda amukobera bwire nga ndi kwenda. Tewali kintu kisinga kumalamu maanyi nga muvubuka bw'ati. Weebuuza afuna ddi obudde obukola. Kubajjukira surprise gy'aleetedde omwagalwa lubadde lugambo. Namwandu alina omuntu gwayagala ku kyalo nga bonna abamanyi. Omuntu akubuzaako nenge gy'oyinza okutandikamu mu surprise ng'omufaako omuntu omufaako n'omubulira ebivudde ku kyalo n'omubulira by'olabye. Naye naakulaga ezzalawo. Kyova olaba abaana abato nze nja bavaako ngende ku bantu abakulu. Kayenda omukazi oyo. Sikulimba. Yawe n'abagaine beeyenda. Okuva le yabasanze bateeka okuba beeyagala. Sikulimba. Followinga. Era kyova olaba nja kiva kumu mpola mpola. Mbw ajja goberera olugero luno mpaka gye biraga. Lazima. Bannaye. Aha.